commentinga sharinga obelenga otambuza enjiri like olengo tambuza enjiri abantu bategere nti ebyakabi bibira wano kumukutugwa feo mugazi ndo iza kumukutugwa feo mugazi goma kidwa nga Uganda mukamoli amanyi dobozi era ntambi jimzonga bulijo kusaba kole kintu kimu subscribing this channel liking commentinga sharinga obelenga otambuza enjiri like olengo tambuza enjiri abantu bategere nti ebyakabi bibira wano kumukutugwa feo mugazi ndo nakula lero Kulete de bato ya Gulunedo Visho ne mwana mwala kwa baita Sheila Gashu. Mwafanya kumati baya ukanira Gulunedo Visho ya kawambi wa mganzi wa Sheila Gashu mba ama nyidwanga God's Plan last Saturday. Naba chichu Agunedi abudeyo nayogera nensonga naba natulaga biti ebimalira time yeno omukwano gira Agunedi Official abude natugamba nti omukwano gwa era gashumba yagulu presizemu nembwaze zalundire waka era kati mukwano gwe ennyonyo mfira bulago zezimu kumbwa ezimu kumi ne wapi nagamba nti Sheila Gashumba yali badde mukyala mulungi naye tamufitinga kubanti abera mu bulamu bwe oba amuyamba ko kuba Agunedi Official ayagala kubira diamond wa Uganda Sheila Gashumba alikuvuka obutalina mulama Agunedi Official akambye nti Sheila obayo oyagala kuvuka bufik fa Mike up God's plan olokuwa manyiti kulina kaka sente but I know brother obusente wabo obwe balina bwala isitasona kubira na mchala nga talina mulama mchala talina cha mugata kosono lwecho yabune na gamba Sheila mubio nenabira jiwanda ba Sheila nesonywa Sheila belango obera nabasajjabo nze nesonywa sina chenkwagaza kuba in my career tuna chonyambo kujako okuba nti oyagala kunyono nabono nyi Agunedi Official yagambye nti Sheila okubalira ne Sheila taina kya mukolera mu bulamu bwe okujjako okumusabanga sex all the time kogata nokuba nti anonye penzi yokula mu bob okula abakazi babenga ba spending ya set mbara sono lwecho Agunedi Official yagambye nti Sheila okumanya nti sita mwagale wange ne omukwano gwe nali ninango gwekambwe embwa zange kitegeeza nti Sheila Gashumba Agunedi Official yamuli presize n'embwa bino n'ebirala byoba olinda mawulire gafagatakonsigadde ntamijimizo bye.